Abantu babakoye nnyo to the extent nti omuntu wamwene bwalwala abantu batandika zina. Abantu bali mu kucelebratinga bulwadde bwa tumwine. Baagala tumwine afe. Kubanga yabagamba agenda bba kuba amasasi wa kitalo. Njagala kukakasobole kakasata abantu babakyawa. Njagala mulangirire nti tumwine mufu. Mulaba amazina abantu ge bagenda zina. Guys, tuli eno tuli mu kunyolwa. Tuli bunaku nnyingi. Olwajja naye yafudde. Guys, tunyoleddwa nnyo ennaku etuli ku mitima just no tukyalina amaziga gatubwa mutwaka abiri abaffe mu November wa 2024 right now ennaku etuli bubeezi ku mitima. Never rest with the angels, bro. Amina. Twasuze no mulombe naye maama. Wasajja bakopi. Kunteze bayina. Ne watuwa obujo butali mu yadde otuta. Ne sukali nga wakinunkirize. Amina. Police has a right to shoot you and kill you if you reach a certain level of violence. Can I repeat? Lumbuye amawulire ogajjawa igwa tataba genero weeks 2 emabega wavayo n'olanga genero mulamba eri tumwine nti omusajja yafa era kitufa omusajja n'afa gwe amawulire ogajjawa Lumbuye ova miti yananganze lwaki totubuulirako gwe jojja amawulire buli gwogamba nti gundi afudde kituufu omusajja ng'afa oba omukazi ng'afa ne Lumbuye kyoyagala okugamba nti Walumbe ettanda wali woobeera oba woova Walumbe ali mu ggwe nti gwe buli gwolanga gwobika yafa eri tumwine genero onnumye nnyo ne Lumbuye wakola bubi nnyo okubika genero kati senga akyaliwo ne Lumbuye kasita akubika obeera ogenze bambi Lumbuye tombikanga. Hello tihabulwa mwana muggulu natuuse dda naye abayaaye bakuba bano abantu betwatta bankubye empi muganda wange naye nkumira mukyala wange gomanye no police taina right to shoot and Muntu gwe oli nfufu, muntu gwe oli nfufu, Mukama ageze botyo maze emirimu gyo tondibadde tuseka wamma amasaso gakubye gaweze abantu basi baweze misaayi giyise naye Mukama yagamba tosalira muntu musango shulide ekintu ekyo kino kirango kyakubika abafamire ya mukulu eri tumwine abadde akuba amasasi ensi yonna nekankana nga tuta abantu amaze nafa ennyonyi eri mukutokota genda kubanga tugenda okumuziika e Uganda okuziika sinakumanya sawa meka lunaku lwadde naye nga omukulu amaze naweta ndowooza mugiraba eno mwengendera Supiika wa Kyagulanyi Robert President Omuloti ngenda kubaayo nnyo ngenda kubanga baweereza temuvaako
vibe jagala vibe nabadde nakava mu tiktokers nayite jinja nga nakafuluma bwenti nebakanti mati eri tumwine afudde Police has a right to shoot you and kill you. nintekamu obwangu nyangwirize musange nenga Uganda yonna bagitaddemu kafyu toyina wooyita nga njagala ngende naye ndabya kituufu agenze muggulu bamugeyeena kyenakuze nga nsala panya nayise mutukula nengwa mu Nomanizland wali nempitamu mpaka muggulu nensanga kafeero yava kuwala jingali kunkwaccu ngali mukwacca ba AK47 bali eri bajooga eri tumwine n'abagamba mumpe kasigala AK47 wekisada genze kamuwa Kawesi je yavudde namukuba omugere eri tumwine n'agweri yadeeta nasituka Katonda najja najja esimu mu nsawo yadde ayambadde na kooti nakubira stand namugamba jangu nonono omutwale mu geyeena oyo mpakaze nagamba Katonda I will shoot you cha abana banuupu gye bavudde ne bayoola edi tumwine bamukuba empi ne bamukuba ne bamuteeka mu kisanduuke n'agigaana ne bamuteeka mu mmotoka sitani we yatuukidde emmotoka yagisibye busibi ku piki namuvuga namuyisa mu tawuni y'e Magombe namutwala mu Geyeena. And that's what we were sacrificing for. Ne banyabo munegatteko tukungubagire omugenzi gwe tufiiriddwe yalwanirira eggwanga n'afiira e Kenya gy'obeera Kenya gye yalwanira. Happy day, happy day. Peace be with you. And I repeat, peace be with you. Ugande songa mbere abogera bogere Ugande songa mbere abakola ikore Ugande songa mbere abe bakabwe bake Ugande songa mbere songa mbere Ugande songa mbere abogera bogere katusooke tuwulire ku ebyo ebikulu byakoledde eggwanga. Uganda is moving forward. Uganda is moving on. Abogera bogere Uganda songa mbere Uganda songa mbere abogera bogere. Komeka nini vijana walihamia msituni, walienda huko msituni kupigania wananchi, walienda huko msituni kupigania demokrasi. Kibonge cha nini vijana walihamia msituni, walienda huko msituni kupigania amani. Police has a right to shoot you and kill you if you reach a certain level of violence. Police has a right to shoot you and kill you if you reach a certain level of violence. Kasangula amaziga kangume munegatteko tukungubage tufiiridde omukulu Uganda yalwanirira eggwanga lya Uganda afiiridde Kenya gy'obeera yalwanira Kenya. And kill you if you reach a certain level of violence. Police has the right to shoot you and kill you if you reach a certain level of violence. Police has the right to shoot you and kill you
if you reach a certain level of violence. Police has the right to shoot you and kill you if you reach a certain level of violence. Police has the right to shoot you and kill you if you reach a certain level of violence. Police has the right to shoot you and kill you if you reach a certain level of violence. Police has the right to shoot you and kill you if you reach a certain level of violence. Police has the right to shoot you and kill you if you reach a certain level of violence. Police has the right to shoot you and kill you if you reach a certain level of violence. Police has the right to shoot you and kill you if you reach a certain level of violence. Police has the right to shoot you and kill you if you reach a certain level of violence. Police has the right to shoot you and kill you if you reach a certain level of violence. Police has the right to shoot you and kill you if you reach a certain level of violence. Police has the right to shoot you and kill you if you reach a certain level of violence. Police has the right to shoot you and kill you if you reach a certain level of violence. Police has the right to shoot you and kill you if you reach a certain level of violence. Be shy for the sake, don't tell me what to say. Our beautiful people. Police has the right to shoot you and kill you if you reach a certain level. Police has the right to shoot you and kill you if you reach a certain level of violence. Police has the right to shoot you and kill you if you reach a certain level of violence. Our beautiful country, Uganda, of milk and honey, full of fresh water, full of fresh air, fauna and flora, full of sunshine, the part of Africa, the part of Africa, the part of Africa. I don't know. Police has the right to shoot you and kill you if you reach a certain level of violence. Police has the right to shoot you and kill you if you reach a certain level of violence. Police has the right to shoot you and kill you if you reach a certain level of violence. Police has the right to shoot you and kill you. Ozewe emirala gijo gikulindirite. Fenali ekubo ne mama ogenzo otya. Yo. Mwena abalwanirira eggwanga amazina tukyalina. Bangi abali mu ddwaliro. Mukama tuyambe. Kali mu kimanga ky'e Kenya. Mulina amamundu ge gabakuuma. Kwata magazini, ojjemu amasasi, omireko ku makya 2. Olweggula 3 omusawo abannyonnyola enkozesa yaago. Mukwata amasasi, omusawo abannyonnyola enkozesa y'amasasi ago.
kasooka goberera nomirako nomira ku bomu nomira ku tia gasi obeerawo wobola ngo lumbe luganye ngomira magazini yonna shoot you komanyoko olinga emizi nakati zuku kolagire oyo yekatuna twamuleta koma wagali kati oli luda atosirise sosolo kwenyenya olinga takuli aba gwajaganya tugeze nga kitawo yabadde avudde mu bulamu bw'ensi abo ku kyalo ne mugwajaganya kitwale musinga abadde kitawo mukwano si wange era sobola kitwala nti abadde kitange si wange mpasi waba abadde kitawo nyongera okujjukiza nti bali mmoja ali muliro esaawa eno era munange oba waakaabe tonnabayongerera ddala kuba katandika butandisi ffe tuli mu ssanyu ne wamuukya naye batutuma enku tusobola oziweereza mu ggulu bannaye munasonyiwa okuseka naye kino kituwe kyakuyiga buli wobeera nga awantu ne oba ogenze ku bugenyi ng'oli mugenyi n'owulira n'olaba nga abantu bokyalidde batandise okuteekawo embeera ekwetamu tambula oveewo bane temulemeranga ku bintu kebe relationship n'oba olina muntu gw'oyagala n'olaba nga ebintu bitandise kubeera byakusika muguwa bannange giveemu kite okusingawo n'ofuna ebizibu abantu ate basanyuke busanyusi nazzi kuno omuntu yafanga abantu bakaabanga ne beeziribanga maziga ku maziga naye kati mazina nduulu mbuutu zivuga abantu basanyufu buli omu nze ng'omu siri musanyufu naye kimpadde ekyokuyiga